Mchali waso Emmanuel. Tuongele beba zamu inaba fayo. Ne mwanu kulomulanga gwa fene miyamba abantu bakatonda bano ne bana Uganda kumbera mwe bawanga li tali nunji. 0750 014 18 16 Koita no bango tufuna simu yo chikubaka etamanya mikichu tsegawa. Aja kubaya nukulebuzo vene vietagisa. Kakati, tambulide kendo kungero kununya kubantu bafabo. Okusolo kubuli zika nyembe la mbaita. Nogula mbutufu babela mbobo. Kugula hundi. Ngembe la mbela ndisi nunji. Nina family jenchari deko. Bawe la wela kubaba no. Mama. Oja kunyongira kubdobozo itabiyo mpola nyo. Osibi otia. Kulungi se. Sibi ya nasi. Ngendi. Jebaliko. Kale sebo. Namu mjebaliko. Kale. Ama nyagoba kujitani. Zena romance pros. Na romance pros. Na romance pros ina miaka mingapi? Asatu moita. Miaka asatu moita. Okay. Na romance pros. Si. Ofa chitundu chi. Mba saidi zema matuga. Matuga. Baita ye nyimbo. Matuga nyimbo ilinga kukomela. Matuga nyimbo manyio. Jovu tukei. Kakati ekisoka kya byonna. Wanawe nkusanga ekitegeza kwa matoga nyimbwa okusobola okujjana. Familia ogyeri. Waliyo banyina ze babiri bokka. Banyina banyoko babiri bokka. Kyentegeeza bazadde bo maama wo ne taata wo. Tebaliyo. Bafa. Taata yafaki. Yali akadde. Tati yali akadde. Kati ate maama. Wanji? Maama naye nafa. Tati yafa bukadde. Ne maama naye nafa. Kiki lwaki wenjogedde ku maama okabye mangu? Maama yafaki. Maama yafa bulwadde. Nyongera ku dobozi. Maama yafa bulwadde. Obulwadde siriimu. Agenda okufa nga abazadde mbabeka. Dobozi nyongera ku dobozi. Mwali bangi? Yali atuzadde abaana bataano. Okay. Naye abasatu ne bafa ne tusigala babiri. Yabazaala abaana bataano. Abasatu baafa. Tusigala babiri. Abasatu ba. Bafa. Miaka ngemeke jise okubo. Banga dene. Mwasikila abidi kunsi. Omula yali wa. Nati tata wa wanugwe gambi asiru kako. Hei. Aba bidi mwasikila. Oyo ye mkuluwa ye mtoo. Ye mkuluwa. Alinga miaka emeka. Alimu atano. Nukusaba. Miaka nga atano. Yongambi tata wabano. Tata wano. Okay. Kati nja butu kako. Kitegeza ku nsimu asigala ko babiri gwe ne muganda wo. Ongambi to chamula bako. Kati ate obano mazubanda gati bana ba muganda wo. Kati ate bana basigadde benda ba. Bano bande. Ono na luma luwo. Aha. No. Bano basatu pako. Na omusajja gwa bazala ja tata wawe ye yaliwa. Yo gwe ko gambe yanziru kako. Muganda wo ya muganda wo gomwasigala naye. Ya kulekera bana. Eh babiri. Ne tata wa bana. Yaliwa. Na tudanne naye na duka na agenda. Mwa wafumbira di. Ewuwe. Ndude e banga si chali tukira renda fumbira ewuwe. Obufumbo wafumbira ne miyaka emeka? 18. Wafumbira ne miyaka 18. Wali wasoma koko. Nasema ato ni kumba mchua mpaka. P6. Mchicheta gano kusoma? Sente wali te wali. Makago vamu na kote gaina sente? Na uba na kubazi. Na kote gaina. Oinako kubechika mela boma nyingo jeko muganda o? Teriwe mmanyu. Wanga tata wafena ingo chikachi. Bamu za romano ugu yali mule imzi. Bamu za romu? Nata inako baganda kubalani. Bamu zika wama matuga. Ye wali ya chidja.
Bamzala omutatawo. Omu. Ngataina ko muganda. Ngataliko. Nabazala batano. Mm. Ne mufa bas ne bafa basatu. Mm. Ne musigala babiri kunsi. Mm. Katembera je mwakulira mwe yali embi. Ngera je twakulira mwe twakulira bukojja. Eh, yibazala mama wo. Mm. Kirigeze kikacha mwe kiba mutatawo tekiriyo bulungi nacho. Mm. Tekiriyo. Kati obukojja okose embera je natambulira bulungi. Mm. Nabo bali je batufaako. Babala babulabi. Mm. Kati omwami ono wofumbira ogana naye. Mm. Embere badeti okuva lwa mfumbi omuzalira abana bameka. Nali muzalide munana. Omuzalira abana munana. Mm. Bali. Wala tebali iwo bakula kwenye mtu basatu abawala. Omuzalira abana munana. Mm. Abawala basatu. Mm. Bane mulekera omuzanyi. Abawala basatu. Mm. Then nabalenzi bameka. Nabalizira basatu. Basatu. Baba bali mukaga, oba babiri baliwa. Ababiri tebaliwo, kale ababiri ne kale ababiri ne bafa. Nesigazo bo mukaga. Eh. Mubana munana babiri bafa. Nesigazo mukaga. Kati ababiri abalenzi bo baliwa. Abalenzi bo bano. No. No. Baliwo no mulala era yewe. Yetazi. Baby. Jaja sturo mwana mpona mpona. Kati baba satu abawala bakulu bajundawa bafumbiwo kiba kuchalira ko nabera abasajja babo bwe batu bwe batu kiba ina che baba ari nabo ba nange bwe mafuni de bana bana bala nabate bibwagala mbato olire hey aba abana biwazala bakulu abandi bade bakuyamba ari nabo babononya wano wango bwo kulia bali ruda wabo babera kitundu ki babere yowabwe masana mushitundu munomwe bali mmm kati ate bate baina mmere baji chimano mmm nabo bagalate baji wano mbomba we nange ne bagamba kati tumaze enda kuwezi tite tulia tunaba weriwo mmm ate nge mbere ya minye yabo mmm kati ejo njitegele chokubanga embera yeyeriwo kati obulambo okulide mu bushitegeza bubadde bubi okumala kisera nyo kicho singo okwevuma kunsi era ne kensingo okwevuma kunsi ngamba singo mukama amanyi nefuna yakali mundu achi ndobu wandangu obu obu nyanya nyanya nete kaone enje jamwezo okulya zabana abana muli mune ekisera weki atukane ngamba singa afa ate ufa abana basigalirani gwe mpaji yabwe olembere enzi bujja muyitamu kalera wano nawe kati ongambye tata wabana bano yakuddukako ngoma zomuzalira abana munana ngomukaga agulina lwaki akuddukako Nati na iya lira na iya na iya lita ina kula kula ni ranga na ibu atu ibu atu. Kya kula anga bichi? Nga ibu agena nazi kula ngezi za bulo kataba uwa. Aweza mbu. Genko zeti bansa sudi. Genko zeti bansa sudi. Ya kula anga mbulo ka? Hmm. Na inga taita buyambi waka? Nga anga taita. Buchanga akuduka kwa mazemi yake meka? Ndude. Ndude inga simuraba. Omaze banga tumulaba. Mm. Akera kumacho ma ozulo tyanti adduse. Ugwentegeera tyanti adduse. Nagendo kebira mu nyumba. Ngegoyize teziri mu. Mwabiranga wano. Eh. Obama afunanga mu kuchanga. Na era yabiranga wano kubanga waliwe bantu boba. Gataina wadani. Mukwano kwange nanga mamuke mugira mu bera mu nyumba ya ngerinze sigeena kubera mu kati. Ate nile nyumba ki endala. Nemugamba yi batugambe tuwe wali. Ngamanyi tikati wetuna aba wali watasasule nenga bakati wetuna dawali ajja kuba asobola okola ki naye mwali namupangisa nenga ali mu okusasula kati ne baba goba munyoma baba goba mbubaji ba miezi mika bali ba mbanje miezi mukaga ngatasasula wangamba akola anga akuba mabuloka yalinga akuba buloka nenga bagatafuna sente nenga bakana kwakola ngabulina kwakola ina kwakira akera nagenda olumu yazifuranga no mugamba yikati abana bagenda kusiba njala aga katonda mugulu
ngagenda kuduka nabuzo bonga bugula sente nabula af bonga ngamugenda kali annani ye nabana era ngakagabanya owe mwa yakulanga hafu mwami afu nenga akagabanya bwenti buli omunali ako katono nembaga mabere ka mazimwe bake mbate kulimva hey. Kati no mukwano gwo ngabe yabawana bwabawana waloza ki nogamote era we yagamba we yangamba yi mugende mubere wali mutima kwange nesa nyukalinga mukwano kwange ngo nazi zake ndako iyo kunsulira ngebintu ebweru okay era naiwa na manyo kujana nambula ko nangamba muri mutia ne mbaga mbere mbere tenda chuka nangamba mbere tenda ngamu mulaba konze sidanga nangamba vera woka sana ku kweba ka nonyo buli munga bukola ngabuli sabana bwe mujja wano mukwano gwa muyali abawa eh yabera una kumeka mukwano gwange a omwami muyingide mugana maka mutwa yingira wano yamala wo omwezo gumo naduka Bumu, ngakana gana kwa nako mawo. Bwacha butya onako lwave waka chichaliwo. Bwayava wana waka, yabawo ndagamazo bwana buntami zekangende. Bwana chi. Bomano bamutami. Sibabe. Yetajja balisa anga. Choko mtu akama tajja balisa. Ngagenda kuduka, ngomuka matino letanzenge ngule ngagenda kuduka abuzo bunga bugula meka. Ngagula ka afu ngakateka onaika atumulira. Nani yake na kulia kakalu? Eh, na yeye yangu mbanga bunge no nonye dodo ni muga mbaka timu nonyewa. Zata ina chipanja kutibuka. Nange ni mbele kani ngamba ah katufumbe bisi tumekele zetu eba. Kati bucha, o ngambio ha wakera tali mnyumba. Aso abevu miyako yobarisa. Na kero kumacha ngamba jate we had this I no bufera unevi nengoeze mukafera ninga bagenda ate nkoleki kunonda bakala soko sembelono tunulira bulungi baby muwala mulenzoni mulenzi obadde ki muwala muwala sitokaba mase soko situke nawe mase obadde ki sitokaba busi buche alawe kana ya ulile ndako ya chitao Tata yaleso obuzibu. Ntunulira akonno ba. Soko situke nno tokaba. Buzibu ki? Lolo tokaba. Yembera abantu gye bawangalira abantu gye babeeramu. Omwana wuno ali mukaba. Kiraga balaze nnaku eyita eri makagano. Eyita sanyusa nnakatono. Kakati mama. Omusajja bagamba nti adduse. Toddanga mulaba. Siddanga mu. Yakwata ebintu bye nayita ebyo. Watu mu bukubo n'agenda. N'osigazaawo bano. Kati mbuuza. Wangambyeko ku nsimu liko babiri. Era nondaga nti abaana bana babiri. Na mwannyinaze. Y'oli alwa? Ono. Aha. Nono. Bojjo ky'okubeera nabo. Nanti era mwannyinaze yabaleeta wano. Wali oli awo ngaho. Nali ndi wano yevudda zo okukyala. Mwannyoko. Yangamba kulu kansuleko wano. Kansuleko wano ennaku kubanga nange ye mbadde bangobye mu nnyumba konze sulako wano. Bwe yatuka katukera ku makya nga ngamba kangende nkomewo teyadda. Kati bangamba mbu abeera mu mwezi. Balomulabyeko? Adeze mulaba abatambula ebangamba mwannyoko tumulaba eyo mabala omwenge gwa muwasa. Kati yakuletera abaana nti katubereko na batugwe mu nyumba. Boba mama bwe baliwa. Mama bano wabera mitiyana. Bombi. Tomuliza ngako. Era bano tajjawo. Wado kujano gama nti kangene buze kubaana. Ne tajjawo. Kati boto boli awanga ne mwanyoka kusulira abaana. Ngo basigaza. Gwengogenda mamba sulewa. Gwengogenda bali saachi. Arwe dabali wanu baweza mwenjale tulume njale tuma nimbaga mbakati mbali sechi anti muna teba na jisabani gwe senga wabwe kati ya boba akedenge mene bajagala boba genda kuliachi nimbaga mbulinde ko nimbaga mbulinde ko akuwe nimbaga mbakati wali aba yayi bana babu chamani abali eyo
Eye munsi ko twandigeze lituluka bidodo byafene tusotta. Ne tuteka moto nyene tubuta. Embagamba mulinde ko tujja genda. Balinde baveewo. Soko linde. Abana bagaye bagala kyakulya. Obaze muti mugenda bino ga. Embagamba mulinde ke eyo kati wajja yabayaye. Wa. Eyo mu kirombe eyo. Ababu kyamani kati babera n'ebijambia. Nembagamba mulinde ko. Bayaye babu kyamani ono gwe manyi. Bajja ne bakwata eyo mbubo bajja kuzimba eyo kati bali eyo bangi. Bazimbayo ki? Bazimbayo obuyumba bwabwe ate babeera n'amajambiya. Kati bwe mugendayo mu nsiko eyo gye munoga bidodo byongambye? Tunoga bidodo ne tuleeta ne tusotasota ne tuwuuta. Muyiwuutirako ki? Tuwuutirawo ne twebaka ate tukole ki? Kati obudde buno bwe tulimu oli mu kubaza ssaawa ziwerewereko baveeyo. Mpite eno bweti ngene ebireete njabe kyabeeyo ne kubuko. Kisenyi kisenyi kyamaanyi? Si kyamaanyi nnyo kubanga eno wansi ekitoogo bakisaayi kati. Kati baana bano ky'osuubira kye mugenda okulya leero. Kati singa abanye bongambye bakukyamaanyi abo bwe batavaayo. Era bwe batavaayo nga ngendako eyo nga ku sitwansani eyo. Bajja tata? Ku sitwansani eyo ku ssomero. Nga ngendako waliyo eyo ennimiro. Z'abantu abali eyo nga mbasabako ku bidoodo nga ndeeta nga tufumba nga tusotta nga bawuuta. Osuubira bagenda kulya bidoodo tekulya dda kawunga. Mugenda kuteeka mutu nnyo. Kakati maama, embeera yonjulira si nnungi. Kati bidoodo ebayibuze kuba kati okuva ku makya mulaka temunalya. Bidoodo ebyo babibuze? Batufumba kyayi katuteekako amajaani nga banywa. Amazzi nga musako amajaani? Nga banywa? Nga beebaka. Ejja bwe mbanfunyeyo akalimu ngaako akookoza engoye oba ne bangamba jangoye oze engoye nga baninda ppaka lwe nadda tusobole okulya. Okyalina amannya agooza engoye? Nzooza. Oyosazaza mmeka zoezo? Nadyeraku wa bwasatu. Omugamba nti nno mpa engoye olumu addira engoye ziringa ez'emitwalo ebiri n'agamba nti zinjoleze ku ssatu n'ogamba kati era kazoozi ate oba abaana tebalina kyakulya n'oyoza oba ovuddeyo kkumi. Ani sooka osembereko wansi katono. Gwani amannya go? Nyongera kumanyi. Gwani? Jingo muliga. Mbeera ki eriwo? Wafunye ku kyokulya adde? Kati aho okulya obeerawo otya? Mulya maama amaze kwoza ku ngoye? Otera omubuuzaako taata gy'ali? Kati oyagala nkuyambe ki okusinga? Njongeramu amaanyi ngu nziramu. Osaba mmere ky'ekizibu ekisookerwako ku byonna, tewali kirala. Kulya. Kati maama, onangambye ekizibu ky'okulya era mbalaba embeera gye mulimu enjala ebaluma. Kati wano wansi ndabawo nnyumba temuli seminti temuli kintu kyonna. Eno gy'osulagwe. Temuli mufaliso. Bo baana basigadde bagwawo. Wano ku ttaka nga ndaba wanyogoganya. Ate banaakola ki musajja wattu? Tebalina kyakola. Kakati bannayuganda bange obasaba tukola tutya? Tusaba mulanga batudduukirire naffe tubeereko mu mbeera ennungi. Sooka oddemu ng'eddoboozi lya mwanguka ensewulire. Naffe tusaba batudduukirire naffe tubeereko mu mbeera ennungi. Batusangula amaziga ge tukaaba nga ag'obuli tutya. Batandikire ku ki ekyamangu?
ma'am. Batu andikire ku kye kya mangu. Ekitasola kulinda. Mpeo kweyalira. Nakamere. Nakamere. Ko ngambyo tetekanyiza ku ngoyo rusyo zyo za satu. Muicho yeza mwemirundi eki. Keka kaza kuna bakakuwako. Ati bakuwa. Yoge nayo nobanja ati bakuwa. Awoze gya ku ndoja ku ndo jina no bava. No linda ati bade mbakuita. Eh. Benyina bakulumya ati bakuita. Ati era bakuita ati no no nyawo mbalala. Ngero damu yo zanga kuwe indala ize mabega. Tejebera ngajobera musinunji. Karono muzukuru ate wangambe no muzukuru iyi wani. Oli muwala wange. Omukubana bakulu bongambe. Kwega membera je muri muti nebo wala bubuna. Nabo mbera mbi. Bo bali binyo nokusinga. Ba myaka emeka. Muri mu myaka 17 ne 18. Ne 10 no mukaga. 17 18 ne 16 babera wamu obabuli omufumbo jali ndio mu mufumbo nina boto baina che bakuyamba owe 16 mufumbo no 17 mufumbo mbera no 18 bafumbiro la mbera mbera nje bafumbiro teri makuru gali teri bakodo mbo bamanyiko ko Siba mani. Oh, yeah, what is in the mufumbo for men? To him, quite as the one. Ah, the worry. So, Cosembedon, Bangan, your baby girl. Tony Quaker, Sembedawan. Buzibu Chioxing. Overcarve with an avocado. Bodidak, Bakuitan. Don't get up with the wozi. Good Doras. Namuga. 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 Abantu bagambe kicho uliye sazino lugira nyo njala enjala yekuluma iye erobeda yekabya waji iye kati abantu bakubira omulanga bakwetira bagambe batunuli wali bagambe njagala go pesa bile mmere sabe mmere bananga njalege na kunzita Njalebu za manja kukugiri. Namu gadolosi. Kwenye namu gadolosi? Iye. Kwenye miaka mbili? Musamu. Miaka musamu? Iye. Uinachi wali dekoku kukumacha? Neda. Ate jo wali? Neda. Nede jote wali ya? Iye. Kati yevenda vikulu? Iye. I'm going to go to the house. Andrew, what do you say? Kamere cha chizibu choka saba kari tebe ya tunabidaba. Babu kutite? Iye. Wangambe kwe Andrew wadu? Walusembi. Walusembi. Wala ugesa na wako ugera kuna isembe la kono kata. Ate kwe buwani?
Angelo Sempala. Sempala? Yeah. Ani? Angelo Sempala. Angelo Sempala. Yeah. Buzibu chi? Kulia na kweba kana kusoma. So kwa sabi mero kusoma kuna jakuwa tuchari mumbele tali ya kusoma. Mm-hmm. Akameru walideko? Nende. Kufa kumacha walidekati? Tewali. Ate jiochiro wali ya? Nende. Katiba ntuba sabi, batunle wali. Kwa mkameru wa ganga. Saba abantu bakuwa byandibwe mmere. Bwanji? Saba mmere. Njale tutta. Njale kumalawo. Family eno jetulaba. Problem yabe singo kubere nkuru jenda bye. Njala urgently. Bagala mmere bisigadde byo tunabira bane mmere yo bagyetagira ddala. Mmere yekabyo no gola bako wano na mugga. Barono balezi bagumyegumyemu naye yembera ya mutabukide dana gamba ah sijja kubisobola enjala enzita tebaina kya kulya tebananywa kintu kyonna kati ma ono yanywa ki kuba iwalaika wasukari ono yemu ofumbira bizine teka ko majani nanywa singate muri sukari ya mumanyira kati buruwaka bamu ngamazo teka mbili dio yakabinyo dio ne mikoko vakuma cha esatu Buriwaji lamu goyi wayo. Nuhono mto? Mbona, mama njira kati. Kakati? Zile mwichu kuzuchangu mwungu kusemai. Yesi. Bude bugeena. Yesi. Singa ba yevo ngambe tibafayo mkisa njosu ilo kuno la dodo. Ina nja kweto uloleli waguru. Inuwebale mela yu nga neto uloleli waguru nga ngeenda yu. Bumuke enda yu. Nimba sanga wenda ule baizo batu sana. Nori katife tu batu loku baba vera nebi jami ya batambula nabi. Okay. Kati, ama tujanga loba sabe? Isi. Mundo guse na yu uri. Isi. Mbele tu sabe. Isi. Mbakuli. Manange. Manna Uganda manange. Chensingo ukuba kuagala. Enjala. Enjala genda tuta. Enjala. Ne no bi okweba kako ngebyo empewo ensiri ziri eno mpitirivu zituluma okay baba bafunira yone kalimu kenkola bakafunire mama kalimu chikusobola nsobola okulisanga bana abana lwaki nimeka nabaka amandanga awo ngaiteka wakasawo nenenga nintunda mufunye ngamwe chokulya chokulya obudde buno buzi bokunsi buli mumu buzi buki kulya kulya Ebi loso gumikiriza. Gumikiriza. Na ye? Enjala. Hina kuta mwomundu. Aba na wadu unaku bwema wabu funya kameri. Baiza kunya kama kaya na chulu unaku. Tile lebi ni bazi mala wabu ula ba. Niyaka jenyo. Na hika tukumusobo zimotila baku ya chikawasi. Kati mwemba kati ngao nga jose zengo yegezo. Nimapa yungu misatu. Ngede busenga? Nengulu obu kacheri buwaru mwonde. Nemboleta. Nengulira kebi tulangibu nendeta nesota nengulula mamazi. Nemba wane balia. Katineche gulu nebasa ulo kuliako. Ngadade mwotuzi. Mwemba waneche misana katengeri jibu wanga munu obutemeko. Balia nebakuta. Nebanywekedeza kama mazi. Kwanga na wagamba. Nuhetu watu funya kamere katono. Mwino kunyera kama mazi mwokote. Hey. Wabagamba muka gatao na mazi. Okukuta. Ongando ufune satu. Ogenda wa? Ebusega. Olinyao boda. Ntambula. Nengenda. Nengula yu lumonde wankumi bili. Obobu kacheri. Nengula yu nebitula. Babate babusela bo. Kubanga baba babulenze webati. Entumu. Kati nendeta nengula yu netula angezo. Nendeta nengula mwa mazi nembawa. Kati wembambu lese, kati wembambu fumbia chemisa, neche gulo tupatu ino kuri yako, netunye keleza haka mazo kukuta. Kupanga nabagamba ni wembambu fumbia kachi. Mwino kunye keleza haka mazo, omuto kukuta. Gaa mazi banyama fumbia? Ya mazi tunyama fumbia, tuga fumba. Awogote mkikeza banyama fumbia? Kupanga bagaba machi hafe, nkupa wetonye. Midi mujizi vikira, uluzi nerujula waguru, nerubi imba. Walo suwa ganyo? Kati okwemulisa kukuli kutya.
Lokwe mulisa. Eh, ekiro. Ekiro. Tuina katadoba. Tukateeka mu mafuta. Ne tuteeka muno mu nyumba. Boga bawo nako. Wetubate tuina kati engeri omwezi je gwaka tutulebweru ne tumala okulya ne tuyingira kwebaka. Mbaga mamwe yalire nga muche nga buchi ali 12 ababa inokonga byali. Eh. Muyo machi manyi 12 tuba tweyalide dda. Wetumalo wetuba tufunya ako okulya ngako tukalira bweru kutala. Tuyingira mu nyumba nga buli omuyi yebaka mbulirirwe. Nga muli ne binadda kenta. Mm. Enako ezo okusoma tekuli navaawo. Mm. Bali basoma wa. Bali tebasoma. Bonna bano. Eh, nga fizi yabula. Oli yali abasasulira ba yali yadduka. Mm. Hey. Okay. Mm. Kali yeyembera mukyala Nalumansi jalimu. Bwatyo wali. Omulanga gwo gusinga okubeera omukulu ayagala kamere. Ayagala kamere ke kasinga kasinga okwetaaga. Maama ndaba ne nyumba netonye. Era etonye enkuba weba etonye tutuule ekiro. Bwe etonya kati etandise mpulire ge datandika. Nga tutuula. Nga tutandika ogenda nga tutega wo kusepiki sepiki. Mulembe kamazi gane kuba yenge. Kino kisenyise nyi yote watera nyo kujewa mataba. Ategatera. Namu gatofa yemere jja kujja. Namu gono mwana wa buwala alimba na balenzi basatu. Yenjale mulemeredde. Yenduru jo uliregenda maso bano namaziga amanji gola balimu ayagala chakulya. Mikono jange mbasaba family ntuje emirireko chetuje emirideko. Kemuina yoko natukakunganye. Basoke bafunde mmere. Bangambye njale balumu okuba malawo mazi. Mamu ngami ndio sofunde wachi nyanya yao. Eh, sobolo kende bisenga ne tambula ne ndetanga obunyanya ne mbuteeka ku mulyango. Ne babugula. Eh. Abana okuzisoko. Chachitufu. Kali, ayinsonga zezo. Abana inawo bat mukaga. Kuliko na abazukuru. Tewali yadde chokula chebalina. Onakulalo bangaye balinda kubazeri kisenyi. Mwali abayaya baliyo bana abavuddeyo. Bagere banoge kudodoye bali eliyeko ninge babinga abingamba saba ziri mu 10 ezakawongezi kati simanywa bana binogo yasameka nzaba kuziro musanvu 50 14 chinana 8 10 mukaga mulushid segawe namba esimu jotufunirako bafune kuchokulya tulabade ichidako nze wasemanyo.